yababulira bagiteeka ku bali bagoberedde wano nti Yesu akomawo mangu. Praise God. Kati Paul bagamba tewabeerawo abalimba. That time wajja kubeerawo great falling. Praise God. Nti abantu bajja kuba nga baawa nga bakola ejjaawe na church nga yagwa kati awo ng'agenda okukomerawo. Praise God. Tweyongereyo. Omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo era omuntu oli ow'okwonoona nga alimala okubikkulwa omwana ow'okuzikirira. Antichrist oyo. Praise God. Weyongereyo. Asiyiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yekka nti ye Katonda. Praise God. Kati kino ono Antichrist ajja kujja ng'amaze okukuba Abaisiraeli nga babawangulirwa nga bagenze eri mu Petra wansi. Ajja kujja ayingire ekaalu. Eno ekaalu bagenda kuzimba eya Revelation 11. Bagenda kukoga omuzikiti gujja kubaawo kubanga awo we bazimba awo ekaalu King Solomon yazimba ge yavaawo ge bagikuba ne bagenda mu wansi ne bakomawo ne bazimba endala. Kati baddamu eyo nayo nekaddiwa. Kati King Herod n'azimba endala eri mu 24 gye tulaba abayigirizwa ba Yesu bamugamba nti tunula. Do you see that building, that temple? Do you see how beautiful it is? It was the greatest, most beautiful building in the world of that day. Kyali kizimbe bulungi, kyali kiyakayakana nga bateekako gold. Praise God. Era nga kiyakayakana. Era yakola King Herod the Great yali muzzukulu wa Esau. Praise God. Naye bwe bakuba Esau ne babajjawo ne babatabona. Katonda yabasuubiza nti ajja kulabirira baki bamulekwa. Kati bano bamulekwa bajja mu Juda. Kati Judenians ne babinheltinga era ne babasilaamula ne babasakamusayizinga bafuukire ddala baki Abayuda. Kati Rome bwetwala obwakabaka nke bujje ku Bayunaani. Kati basanga mu Yuda waliwo abavubuka babiri from the same family. Bali bavuga Yuda naye muto taata wa King Herod yaliko ono muto ate ng'ono muto ng'ali weak. Kati ye yamusembeza mu maaso kubanga yali yeeyagaliza. Praise God. Naye Antipa the father of Herod obwafa Herod n'akola ki? Bano oli yalina amaanyi n'akuba ono n'amuta. Kati n'atwala obwakabaka n'avuga ki? Yuda. Praise God. Kati obwamala okuvuga Yuda n'anoonya bali abatabani ba Antipa the father of Yuda kubata era ndowooza yatako babiri. Herod n'addukira Rome. Praise God. Kati obwatuuka Rome bamusindika ng'ani amegenero kulwanamu ebyo bitundu bya Palestine. Era yajja n'awambayo. It was 37 BC. N'awamba wonna n'awamba na Juda n'awamba wonna. Kati n'abeera kabaka w'ekyo kitundu. Naye Abayuda nga bamumanyi nti mutabani wa Esau nga tebasobola kumukkiriza afuuke ki? Abafuge. Kati wabeerawo okwegugunga. Kati okukendeeza okwegugunga okwo n'awasa omuwala one of the princes of those rulers n'amuwasa Meron. N'amuwasa. Kati bw'amala okumuwasa n'agamba kambazimbire ne ekaalu eri nkadde yazimbibwa na Zerubbaberi nga bavudde mu buwawanguzi. Yali yakaddiwa kubeera entalo zaabeerawo nga bagikuba nga babba ebirimu. Kati n'agamba kambazimbire ekaalu. Kati n'azimba eyo. Yali nnene, yali nungi era baagikompletinga mu 64 nga Yesu yafa mu 33 AD gwe baagikompletinga. Praise God. Ate ndi bagisaanyawo mu 70. Nali maze
bakoze kujyaze nga kizimbe kirungi nnyo naye abaroma bajja ne bakola ki ne bakisanyawo. Praise God. Kati Yuda bwekyo yali Israel bwekyo yali kuva edda bagigwanyisa. Praise God. Tweyongereyo. 13 Revelation chapter 2 chapter 8 verse 8. Okay. Nti neweebwa okulwana n'abatukuvu n'okubawangula, neweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Amiina. Kati olwo olutalo naffe tujja kulugenderamu kubanga Katonda akoze eki ffenna tuwaddeyo. Jjukira taata ejja kubanga yagenda kati Israel naye agiwaddeyo kubanga ayagala kugiyisa mu ki tanuuru bakole ki bawe obulamu bwabwe Katonda. Kati naawe abasigala taata abasigala emabega abataakwakkulibwa. Praise God. Thank you. Nabo abasigala bajja kubanga balina chance yakola ki kugaana ebyo bino Antichrist egyabagamba musinza okusinza ekifaananyi okukwata enamba ye. Kati luno olutalo lujja kututwaliramu ffenna era luno olutalo ajja kukuba ba Israels 2/3 bajja kufa 1/3 esigadde bajja kuyita Mukama bawe obulamu bwe Mukama omulamu bwawe Mukama. Kati Mukama akomewo abakubire ekkubo akube olusozi luli Mount Olive agisalemu emirundi 2 bayitemu bagende mu bwawanguse. Praise God. Kati babeerewo kati onaveeyo abasirikale of course bajja kugalibwa wali mu lusozi abali abagoberera bali. Kati ye ajja kujja kati atwaleko eno eka yegulumize nti ye Katonda era ajja kulikwayalinga buli muntu yenna akole ki amusinze kubanga ajja kubanga alina amaanyi amayitirivu. Praise God. Tugende mu maaso. Olw'omunaana nti era bonna abatuula mu nsi baligisinza buli ataawandiikibwa linnya lye mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi. Amiina. Abantu bonna ensi yonna ejja kumusinza. Praise God. Naye abo baalokoka nga bamanyi Katonda waabwe bino that's why we are learning this. Kati mumwe mufe anaasigala ajja kujjukira bino mujja kujjukira bino gye mbagamba nti tuleme okusinza ebifaananyi bya Antichrist. Tukole ki? Twesibe ku Katonda kubanga wajja kubawo kufa. Ajja kutta abantu agaanye okumusinza ajja kumutta era kijja kutwala Bayibuli egamba nti kijja kutwala emitendera 10 bakusalawo omukono okkiriza Yesu nti ye ekyabakomewo bakosaleko omugulu okkiriza Yesu nti ye ekyabajje bajjemu eriiso okufiira Mukama si kyangu si kyangu. Kati kyenva mbagamba twesibe ku Mukama kati obaaze atutwale kubanga biri bijja kubeera ebizibu bijja kubeera bizibu. Praise God. Ebiseera ebyo abavubuka babakwatira eyo ndowooza nakibagamba abo bakwatira Iraq nga batutte Bible kubanga elite book tebabuulira enjiri. There are people God kyabateeka ku mutima omulimu gwabwe ku nsi wansi kubuulira enjiri kwoyimira ku katuti wamu kutwala Bible mwezi world Arab world. Kati bano batwalayo Bibles ni babakwata bali ba ICIL obambala ebidugavu ni babakwata ni babasiba kwebyo kwago gamotoka ganene gapya ni babasiba wano ni baddamu ni babasiba wano. Praise God. Kati ni babagamba okumukyakiriza Yesu wamwe ngoye olinga abatwale nga katwale mukiraba mulaba kufiira Yesu naye Yesu abe ngawo wakati. You just need to take a step and say I'm dying for the Lord and He will be there. Praise God. Amen. He will be there.
nkikakasa nti bwe baali babayusa bwe bata Yesu yaliwo era buno bulungi tukawulikika. Praise God. Kati Katonda ekyo kyayagala for us to take us a step. Daniel bwe bamusuula mu kinya ky'empologoma mu Yuda, malayika yajja n'agamba prophet Habakkuk, n'amugamba Habakkuk yari amaze okufumba emmere ng'agitwalira abaddu be baali mu kuharvestinga. Kati n'amugamba emmere gitwalire Daniel who is in the pit of lion in Babylon. Kati Habakkuk n'amugamba nti mukama wange, I do not know Babylon, nti simanyi Babylon aweeri ate simanyi n'ekinya ky'empologoma bwe kiri. Malayika n'akwata enviiri bw'ati to Babylon. Praise God. Ku kinya ky'empologoma. Kati Habakkuk n'agamba Daniel, Daniel, servant of God Most High, come and get your food God has brought for you. Praise God. Katonda yagala just us to take a step. Daniel never even slept hungry. Ng'ekyo kinya kyasulamu. The following morning very early, kabaka yasula nga mwegayirira era yasiiba kubanga terina kyeyalya era n'okumuyimbira tibajja nga bamuyimbire yasiiba. Praise God. Kumakya yasanga nga Daniel era nemamugyayo. Praise God. Kati kino kitabo kituyigiriza okukola ki? Kwesiba ku Yesu. Katusangewo katatusangewo twesibe ku Yesu, still we shall get a chance of going to heaven. Why? Because he knows the hell of fire he created for the devil. Guli muliro yagutondera Satan, yagutondera abantu. Mwali mulabye kwezi ensozi ziwandula omuliro, naye weesangayo ng'oyingirayo. Praise God. Wano totegeera Satan akulimba n'akulimba, totegeera. Ebiseera ebyo last months of that, just 2 months ago, I lost a friend. Ono mukyala yali mu Catholic. I knew her when we were young. I was in Mulago, she was at Makerere. She finished and I finished. We got married and we found ourselves together in the same community at Makerere. She was working at Makerere University. My husband was working at Makerere University. Kati twesanga nitubeera friends, continued until she shifted to Mutungo. She came and took me. We used to visit each other, and every time I would tell her, please be born again, please be born again. Give your life to Christ. Before she died, I got a dream. Buli kaseera bwe twali tusinkana ng'agamba sabira abaana bange, sabira abaana bange. Kwegamba abaana be babeera abaana be, sabira abaana bange. Nange nga basabira. Kati kolwo olunaku mu kirooto namulaba ng'aza okulaba abaana yakola ki? Yagamba nsabire. Era yabasanga nga bali bulungi. Kati the following morning nimukubira simu ngamba Eve, I dreamt this. N'agamba singa omanyi ebizibu bye mpitamu. Praise God. Nimugamba kusande woli kubanga she was working in a group. N'agamba yenja kubeera obujjangu. Kati kusande when I was coming from Obutabika nimpitirayo nitusaba. Nimbulira enjiri, nimugamba. There is no scripture I didn't bring out for her. I wonder, yalinga mulwadde wa rheumatism okubeera ng'olunga mu ngingo wonna, era amagulu nga gafuuka ki? Gafuuka blue. It was a very dangerous situation. Kati ng'afuna 2 injections. 1 injection is 14 million. Kati era afuna 2 injection. Injection emu tekyakola, obulumi nga buyitirivu. N'amugamba buno bulumi singa okkiriza Yesu buno bwonna bujja kudisipayaringa. Praise God. Gwe namaliriza okubuulira enjiri n'agamba nti nsobola kuba mu Katoliki. Nasalawo tasobola kuba mu Catholics. 3 weeks later, she died. Praise God. She died. She died in her sleep because of a clot from the other legs. And one of the children told me that it had grown up to the knee. Kati nze bwe bangamba nti yafudde nintegeera nti was a clot.
A clot went and he hanged itself between, there is an artery that takes blood from the heart to the lungs to be purified. Kati yagenda niyesimbawo nafa nafira mutulo. Praise God. Kati bwe yafa ngamba Mukama, tell me where you put my friend. Ebintu binyinza mbibuuza Mukama. Tell me where you put my friend, because I prayed for her even after her refusing. I prayed for her. I prayed. But however much you pray, someone has to take a decision. Because Katonda twakwesalirawo, weesalirawo wekka. N'ogamba ngenda kukkiriza Yesu era sijja kumuvaako, ngenda kumufiirako. Eyo decision Katonda gy'ayagala. Kato oba oteekinga contrary, Katonda talina wakuyambira. Praise God. Era yandaga mu kirooto ng'omulambo gwe alina abaana 3. Omulala wokuna akola mu America tasobola kujja because it was COVID days. Kati nindaba omulambo gwe abaana bayimiridde bwe bati. Kati ne bamukwata ne bamukasukamu ng'eyena mu kinnya. Eddoboozi lyaddirirako lyagamba nti that is second death. Oh my God. Nazukukirawo ninkaaba ngamba Mukama, why did you have to do that? Why didn't you forgive her? Oh my God. Eva yanduma, Eva yanduma. Kugenda mu geena naye tulina okwesalirawo. Praise God. Tulina okwesalirawo era tulina okwesiba ku Mukama. Katonda yatuwa ekkubo limu lyokka omwana we. It doesn't matter, she had a doctorate. She was a PhD woman. Naye Katonda tatunulira ki is PhD zo, tatunulira sente zolina, and you are a billionaire, you have staff. Ebyo tabitunulira, atunulira wakkiriza omwana we oba wamugaana. Ekyo kye kikulu mu maaso ga Katonda. Praise God. Era one of Nigeria, a certain professor from Nigeria yajja eno n'agamba nti Katonda yamutwala mukulu n'atuukayo nti yeewuunya kubanga bw'oba Nigeria oba asoma n'afuna PhD degree emu n'ateekako endala yalina 3 PhDs alina 3 ng'alina estates ng'alina yagamba nti yalina obugaga nti naye yeewuunya nti tibamubuuza obugaga bw'alina tibamubuuza ne PhD amala obudde ng'atwala nti byonna bali kiki nti bwe bamumukisa bwa kukomawo yajja ebintu byonna n'abitunza. Tulaba wano tunoonya sente nitusobola n'okubate nga twalukuka tunoonya sente. Oyo mwami yakomawo n'atunza buli kintu kyonna kye yalina n'awa abaavu n'akomewa Katonda. Praise God. Kati tulina kwesiba ku Mukama. Yesu awanaagira oba anajja ati 3 oba ati 12 midnight asange nga obutaala bwaffe buli wali. Praise God. In Matthew chapter 25, bano ba these 10 virgins. Praise God. Bano ba 5 bali wise, obutaala bwabwe bwabeera wali emisana n'ekiro basaba. Bali mu maaso ga Katonda basaba. Yesu awe yagira yasanga tiyasooka kunoonya baba baliwa tiyanoonya yasanga nga bali redde n'abatwala yatambula nebiri redde. Praise God. Bali abalokoka ne babivaako n'abannamadiini bagamba nti bamanyi Yesu bagenda kulaba bagenze nti bakomawo oluvannyuma nga bafunye amafuta ne bakonkona anooyo sibamanyi mugende mudeyo. Praise God. Kati tulina okukola ki kubeera buli ndaala tulabe nti emitima gyaffe gitukula kubanga ajja kujja ng'atwala emitima. Praise God. Emitima gyaffe tugiggyemu obukyayi, emitima gyaffe tugiggyemu kweraliikirira, emitima gyaffe tugijjuzemu okwagala. Praise God. Okwagala tukubeera kukola ki katulabe okwagala biri mu First Corinthians chapter 13 from verse 1. Tosobola kwewala kugenda mu behind these scriptures ng'oli mu the book of Revelation.
tobyewala. Wow. Abakolinso ekisooka essula ey'13 n'olunyiriri olusooka nti bwe njogera n'ennimi ez'abantu n'ez'abamalayika naye ne siba na kwagala nga nfuuse ekikomo ekivuga n'ebitaasa ofuuse ekidebe omanye ekidebe kiri emputego ekyogera nti oba tolina kwagala n'oyogera n'endimi ezinkanaki ezazino endimi z'omwoyo nti ofuuka olinga kino kidebe kye bakuba nga kiwogana nnyo. Praise God. Oyongereyo nti era bwe mba ne bunnabbi n'entegeera ebyama byonna n'okutegeera kwonna era bwe mba n'okukkiriza kwonna n'okugyawo n'enzigyawo ensozi naye ne siba na kwagala n'otobeera ne kwagala ng'oli profeti era ng'osobola n'okukola obunabbi bwonna obulina era obugamba ne bubeerawo. Praise God. Era n'obeera n'okukkiriza osobola kugamba olusozi nti gwe lusozi situka wano tuule eri. Praise God. Era nalwo ne lugenda naye nga tolina kwagala you are just nothing. Praise God. nti era bwe ndabira abaavu bye nnina byonna okubaliisanga era bwe mpaayo omubiri gwange okwokebwa naye ne siba na kwagala ko kiringasiza. Amiina. Okwagala kintu kikulu nnyo mu maaso ga Katonda nti okwata ebintu byo byonna n'obitunza n'obiwa abaavu era n'oteekako n'omubiri gwo nibakuta ng'ofiiridde Katonda naye nga tolina kwagala tikini makulu era ojja kufoyingirewa ng'eno. Praise God. nti okwagala kugumiikiriza kulina ekisa kugumiikiriza kulina ekisa. tekuba na bujja tikubeera n'obujja tekwekulumbaza amiina tekwegulumiza amiina teweteeka waggulu y'abalala tekukola bitasaana amiina tekunoonya byako byako tekunyiiga ebyo byokuyinyiganyigiza bakugambyeko n'onyiiga obeera n'okwagala ebyo tebibeerawo tekusiba bubi ku mwoyo amiina tekusanyukira bya butali butuukirivu amiina ebitali butuukirivu tibeera kumpi nagwo nti naye kusanyukira awamu n'amazima amiina kugumiikiriza byonna kukkiriza byonna amiina kusuubira byonna amiina kuziriikiriza byonna amiina okwagala tekuggwaawo emirembe gyonna waawo togamba nti olwaleero ndi friend wa siyanga kati mu myaka 2 nga twataana omu ali kujje n'omulala ali kujje. It is there forever until death does you apart. Praise God. Kati okwagala era kwagala Katonda kwakola ki kwatwagaza. Praise God. Olina okugumiikiriza abantu bagumiikirize tituli bamalayika tugumiikirize abantu olina okubagumiikiriza oba mwami agendeyo n'apaaluka mugumiikirize. Praise God. Ebiseera bijja kujja terere akakane. Praise God. Kati love is telling us that kibeera mugumiikiriza kubanga ne Katonda naye obwo otunula emabega n'olaba egyakujja. Praise God. N'ebyo walimu n'olokoka ate n'oddayo n'oddamu n'okomawo n'oddayo oyo Katonda kugumiikiriza. Praise God. Why can't we gumiikiriza others? Kati atwagaza ki kugumiikiriza. That's the love he wants from us. Okugumiikiriza, long suffering. Praise God. Tweyongereyo. Revelation. Yagala tumalize chapter 13. okubigulirwa 13 n'olunyiriri olw'ekumi n'olunyiriri olw'omwenda nti omuntu yenna bw'aba n'okutu awulirize. nti omuntu yenna bw'ayagala okunyaga anyagibwe. omuntu yenna bw'atta n'ekitala kimugwanira naye okuttibwa n'ekitala. Amiina. Eyo scripture Yesu yakotinga nga Paul asaze okutu kwabo baali bazize okukwata abani Jesus. This is the scripture he did what? He quoted.
anaasa n'ekitala naye ajja kumuta n'ekitala, anaabuza abantu naye ajja kubula. Praise God. Praise God. That's why when we are preaching the gospel, this is the word God gave us. Outside this, it is just fake. You are doing your own things. Praise God. And you give accountability. Tweyongereyo. Nti awo weewali okugumiikiriza n'okukkiriza kw'abatukuvu. Olw'11 nti n'endaba ensolo endala ng'eva mu nsi eyalina amayembe 2 agafaanana ng'ag'omwana gw'endiga n'eyogera ng'ogusota. Amina. Praise God. Tinalaba ensolo ejja. Kati n'ensolo ye false prophet ajja kujja nga mwewombefu nnyo antafaanana ne lambu, nga mwewombefu nnyo ng'ayogera birungi naye ebiva mu kamwa nga bya sitaani, kubanga sitaani agenda kumukozesa okuyamba ani antichrist kulaba nti bajjayo abantu bangi kubasinza Katonda viremaawo. Praise God. Kati ono false prophet naye ajja kuva mu bantu, tajja kuva mu ki? Ajja kuva mu bantu, kyova olaba ennyanja. Praise God. Tinendaba ensolo endala ng'eva mu nsi eyalina amayembe 2 agafaanana ng'omwana gw'endiga n'eyogera ng'ogusota, n'ekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo. N'esinziza ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu eky'okufa. Amiina. Kati ajja kukola ebyamagero, abuze abantu ku nsi nti abo bali mu nsi bajja kumugoberera nga balaba ebyamagero anti aza kuyamba ani antichrist. Antichrist yalina kati kino kiwundu si kyekiri kyetwalabye kyetwalaba kino kiwundu. Ono antichrist yafuna ekiwundu kya bamukuba ekitala nafuna ekiwundu kyali kimuse naye tikyamuta. Praise God. Tweyongereyo. Nti n'ekola obubonero bunene era okussa omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. Ng'ayita omuliro mu ggulu nga bwe Elijah yakola ki yali akola, nga guva mu ggulu nga guka. Abantu ne balaba ne bagamba who is like this? Praise God. Nga bamuyita Katonda. Weyongereyo. Nti n'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo. Amiina. Ng'egamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi eririna ekiwundu ky'ekitala n'ebannamba n'ebannamu. Basinze ekifaananyi ky'oyo eyalina ki? Yalina ekiwundu. Basinze ekifaananyi kya antichrist kubanga ajja kuyateekako ekifaananyi kye abantu bakisinze era alemererwa kukisinza nga bamuta. Praise God. Nti neeweebwa okuwa ekifaananyi eky'ensolo okussa omukka. Ekifaananyi ky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Amiina. Kati okuwa obulamu bive wa Katonda. Katonda yagaba obulamu yekka. Naye ono prophet Katonda yakumuwa amaanyi ateeke ki? Omwuka mu kiri mu in that image tetambula teraba terya tekola ki, naye Katonda ajja kumuwa amaanyi asobole okuwa obulamu kino kiki? Kino kifaananyi kyogere era requiring nti abantu bakisinze era atakisinze ntajja kufa. Praise God. Naye bino byonna obuyinza buvaawa? Buva mu ggulu. Tewaliwo sitaani kyakola nga tekivudde mu ggulu. Bino byonna Katonda ali mu kutugezesa alabe abanaamuvaako bagende basinze ki ate nga balaba kiki kifaananyi. Praise God. Neewaliriza bonna abato n'abakulu n'abagagga n'abaavu n'ab'eddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo. Amiina. Ne ku bwenyi bwabwe. Praise God. Mwebyo ebiseera bya Obama yateekako embeera ya Obamacare. Kati Obamacare ng'eneegiramu chip. That chip kali like a lice, akaweke ka lice. Kati nga bagenda kukateeka wano ku kyenyi. Kateeka wano bakateeke ku mukono. Praise God. Nga kalimo information yo yonna ne sente zo zonna ebintu byonna nga biri ako mu kachipa ako.
enkola sitaani yali girese yali yakireeta era sitaani yekutera kukola mu abo ba Democrats be basupportinga abortions be basupportinga ebisiyaga be basupportinga buli kasasiro yenna eri against God. Praise God. Era Katonda yali yaleeta ni Trump ebyo byonna bijjawo yali agezezaako naye sitaani yamulwanyisa. Jjukira lumu waliwo a prophet who was on the TV. He came and said God has told him that ensi yonna esitukeesabire Trump kubanga sitaani amulwanyisa. Era yamulwanyisa kutuusa bwe yamuggyako nga talina kyakoze. Praise God. Kati tulina kwegendereza sitaani tawummula. Sitaani tawummula, especially when he sees you being used by him. Tawummula. Ajja kuyita awantu wonna alabe nti ovuddeko. Praise God. Kati ako kantu bali bakateeka bagezaako bwe bamala okakola ndi abakasooka bafuna kansa. Praise God. Kubanga tosobola kukola ebintu Katonda nga tabiriimu ne bibeerawo. The Bible says that God knows evil intentions of nations and he frustrates them. Praise God. So he frustrated that stuff and it didn't come to us. Praise the Lord. Kati abatafune nambe ebiseera bijja kujja for this number. Yesu nga yatwala abantu be nga ffe twagenda naye abanasigala ene nambe ejja kubeerawo yeka akaka Antichrist alabe nti buli muntu yenna agifunye kubanga amanyi anagifuna yenna ajja kuba nga ayingidde genda butereevu. Praise God. Nti oba togifunye tojja kugenda that time emmere mu nnimiro ejja kubula ejja kusigala mu supermarkets wokka. Praise God. Kati oba oyagala mmere ng'ogenda mu supermarket enamba eriwa kubanga enamba bagisomera wali ng'oyingira. Praise God. Oba girina wano oba ng'oteekako omukono. Kati oba togirina tojja kugula. Oba togirina tojja kutwala abaana ku ssomero. Oba togirina tojja kugenda mu ddwaliro kubanga esente zo zijja kubanga ziri mu namba wali. Kati